olwa abakyala. Tugenda kutunula ku nsonga nyingi, naye twagala gwe alaba Terefayina yaffe. Ensonga zino nawe ogende maso n'okuzefumiitirizaamu, okuba okuzefumiitirizaako. Tulabe ddala eby'obulamu biyimiridde bitya ku ludda olw'abakyala. Njagala tusooke tutunuulire ekintu kimu. Gwe ali masoso g'ebyalo, ali emawogole waffe, oli Kiwuhura, Mbarara, oli Bushenyi, oli Kanungu, oli Guru, oli Lira, oli Nebi, oli mu bitundu ebirala eby'enjawulo ebikola Uganda eno. Oyinza okuba oli mu Kampala, naye njagala otunuulire amasoso g'ebyalo nti okuva ewammwe oba kuzaala okutuuka ku ddwaliro waliwo distance yenkana ki? Okuva ewammwe oba kuzaala okutuuka ewali eddwaliro we distance yenkana etya? Mu mbeera enzibu ey'omukyala ayagala okuzaala mukyala ow'e Kalangala ng'ali ku kazinga akamu naye nga yeetaaga okuzaalira mu ddwaliro erina omuzinzi okuba okusobosa omuzaalisa obulungi, ayinza kutambula atya? Ekyo kibuuzo kikulu. Weefumiitirize nga weebuuza nti okuva ewaffe gye banzaala okutuuka ewali eddwaliro erisobola okulongoosa omuntu, atugeze omukyala abadde agenda kuzaala naye ng'akaseera katuusaako okuzaala nga beetaaga kumulongoosa, okuva ewaffe we banzaala okutuuka ewali eddwaliro erina obukugu okusobola okumuzaalisa distance yenkana ki? Awo n'ojja kumanya obuzibu bw'omukyala bwalimu naddala nga tutunuulira ensonga y'ebyobulamu ku ludda olw'omukyala. Gavumenti ekoze ku nteekateeka nyingi okuli ku health centers, okuli health center 2, 3 ne 4. Naye ekyamazima ziri zitya? Singa ozaalirayo mu health center 2 oba 3 oba 4, ekyamazima osobola okufuna obujjanjabi obutuufu? Singa olunaku lukya mu ggombolola eyo oba mu kaunti mweri toka ku health center eyo, abakyala abalimu nga baagala okuzaala nga bagenda okuzaala, tugeze bakyala nga 10 ku lunaku lwe lumu, kapasite weri esobola okuyamba abakyala bonna ne bazaala bulungi? Singa wabawo complication yonna ku baana bano nga beetaaga okuteekebwa mu nasare, waliwo enteekateeka ennungi okubanga amalwaliro gaffe ago gayina nasaries? Ekyamazima ne bwe zibeerayo oyinza okwesingana nga bajja kubeeramu mpalo nga bwe bawanyisaamu. Naye ensonga endala ne bwe zibajja eziri, amasannyalaze, amazzi nga bikulu mu kaseera ako. Tulabyeko ku reports nga amalwaliro mangi amasannyalaze nga tegaliiyo okumala ebbanga. Tulina abakungu bangi bo nga tebasobola kugenda malwaliro ago olw'ensonga nti oba olyawo balina obusobozi ennyonyo kupikinga n'ekutwala gy'ekutwala n'osobola okujjanjabibwa, naye bangi ku bantu baffe abali mu bulamu bwaffe obwa bulijjo nga tebasobola kufuna mbeera ya kubajjanjaba. Njogera ku bakyala mu ggwanga lyattu Uganda, naye nga kyandibadde kikulu okutunuulira ensonga eyo. Twogedde ku distance eri wakati we babeera n'amalwaliro gye gali we baba bakugasanga, naye n'entambula okuva ewaka okugenda mu ddwaliro. Nti kale tukubye essimu ne tugamba nti weetaaga ambulance, omuntu emunone emudduse mu mbiro. Mmeke ziina ambulance mu byalo, bwe banga ambulance si ya mubaka, wiki mubaka ayinza okubanga ambulance weeri nga teri mu mafuta.
Na ye, health centers mekezi na ambulance, zikola. Bofune bifanyo, babofuna kwa mkisa nogenda kwa health centers zisingo obungi, mugwanga yetu Uganda. Ogenda kusanga hivi moto kebifu. Bibata kanise. Ngati wali ambulance, sobala kuduka kununa. Muchara, singa abafunye obuzibu mchiro. Wanekampala byangu, bajja kubuuza gwe ng'omusajja buvunaanyizibwa bwo, tewakimanya nti mukyala wali na lubuto, n'okola enteekateeka, n'obeera ne transport z'okumutwala, laba ebimu ku bitanda ebiri mu malwaliro ag'enjawulo mu bitundu byaffe ebyo, kwa makafaananyi ng'omukyala agenda kuzaalira awo. Ate nga amazima, bwe biri mu malwaliro ago ageeyo yonna gye twogerako. Bwe twogera nti nno, omukyala bamukuziza afuse wa amaanyi. Tuyinza kutuba twogera ku bakyala abasobodde okufuna omukisa okufuuka baka ba Paalamenti. Naye ako ka percentage katono nnyo ku bakyala abatannaba kubaako bwe babadde abali mu masoso g'ebyalo. Tutunuulira eby'obulamu byabwe. Soso na kuwa distance okuva waali okutuuka ku ddwaliro. N'engeri gy'ayinza okutambulamu ye bw'atuuka ku ddwaliro. Mumanye emboozi abakyala ze batuwa ezikwata ku ngeri gye bayisibwamu nga batuuse mu ddwaliro. Kasoke mpumulemu, ngenda kudda ate nkulage obuzibu obuliwo naddala mu ngeri gye bakwatibwamu nga batuuse mu malwaliro ago. Oyinza okukaaba amaziga naye ng'ekyamazima tukyalina olugendo olunene mu nsonga z'ebyobulamu naddala ku ludda olw'abakyala. Tukomawo. Tova ku Terefayina eyaffe.